kati mirundi ye enchi kuva dejiregeza mirundi walaika bayagala ko mugoba muchikane bati sibayagala ko bajanga babimutisa tisa tugenda kugoba muchika lokuba yali wanu manizi ame na abakubanga nibati okulene ngana na ye muchigobe mumulabe nzena kama mauri si afumbiro mirundi yo wenchima ebye wange tembireta yo ilo kube migo muchigoba muchika chenchima nedira ye Kongo Anedile chika chembizi na manya wegadi nakati weininga kagodo matu zamulide han gonanga lina trambuza dele amanya gonanga katumanda atenga ndi mukuru wechika tani tani takasiya wange ebyo byabusiru kutogora mu chika chenchimo did I talk to my mother am I the one who convinced my mother to marry mirundi enchima man do you control the enchima bring it nedile ye Kongo nedile anchende ndi nedile anchende Wari ya chibuga gana bachita tamale mugema ya chifuga twende tusisiru tusisiru mubira mu abantu mukuru wechikata yogera wafu mukuru wechikaya yaje wafu na munyamunya mukuru wange nganda sibuga kugoba muchikasha ngora chambizi ngora chembizi kagodo matu zamulide utambuza dembe kunamanya nakakola ngatenze mukuru wechikuru nga bugere tetwetrabu bwo ichuka chembizi amanyaga cho wega lya tabasira mu bachiyingiro kama nkola chambizi ndeje mushola kubinere kamwe ebyo nabaona benchi bane mbabirika atebe mba dance pay yalinga ejo go ne ndi bamalamu mi ukano tupula kamirimi about kalicha kalicha no era bana be chika batulazenti batitizi nyo yesengo no agamba anga ya yogere atutegeza endalo zalinga yeyo mu family omusaje yakafo mwezo omulangira omwana we mulaga nti mumukola chi mumugobye muchika naye echatu yambye ku mulundi yafabuli ya chimukwata ka chogedde yagamba buli makaga be mwe musika wagwe yabitegeera abamba agamba yeyo keza katamba Ari kolobero byakoze. Yabantu tayagala bulamu. Ari mutaka. Tola bantu simu futa liyo agendo soko kubanga. Wamuulide nawe senga. Tuliza sengoyo. Okumula bakonga ayambuka ne gomesi ye muguru. Kubanga jishitegeza tagitali genda muchi. Tali genda mutaka. Kubanga nabafe wawe kuchija. Chitegeza nabo bamala kola bikolobero tamale byakola chi. Biyakola. Njagala bintu na tubijjo kubanga tuogera bwogezi. Baba tusinzire kubiche ebikola chi. Ateka no wedda sinakala. Omuzadde watukira okukaba bwatyo nga ategedde omwana wa afudde. Nagamba namuyita ndabeko kubanga bwe nandi fudde. Banne bandi mulemesezza okukola chi. Okunzi. Eyo ne mpala ne bandalamu. Bana abo mwana wange nandi musibu de bona kama de mama weraga. Namuyita ne mugaba de jangu. Ndichabale jangu sija kusifofako kwa buwe nifanga toche vano wadja kuko vato jangu njika. Ndikalo jetu ogele. Naga mama njija. Nama mafuta sima nikamu zere muka nika walise ono gende kochi wakamu swanga. Nika wakense kochi. Tumbo ni dance. Yali alaze kumanya gakulise kye misano n'ekyo. Agakubezawo mu bulamu bwo. Yali alaze kumanya agakuwerera. Yali yambye ko kukitawo nga ina walemereddwa. Ye abadde akulagana tane bazadde bo. Okay. Je munakoma okusembera abalabe babazadde bamwe mukyasirana nnyo. Omuntu atayagala nnyo kabata kwagala ddamu amagezi. Atayagala tatawa batakwagala ddamu amagezi. Jonakoma musembera jogenda okufuna abasajja nga bagenda. Jogenda funa omuntu nga ava mubanga nakukyanga tona kyo mukoze ogenda kubeerawo ng'oli mukazi nga gwe toweebwa kubanga emikisa ginasenga yagikola ki ate basenga abaana abawala be basinga ofunye obuzibu ku mikolo awo basenga n'owulirasenga awo abaana be bonna baadibira ku lujja ajja ateketeka omukolo gw'ogenda ofumbira ajja fumbayo emyezi egi omusajja kuba emiggo n'amanya agawangulemu kubanga senga gwe wayita ye yayola bbaawo ebigere ng'ayingira ye yateeka eddagala mu mmere mulekeraawo n'okuwa abantu omukisa fumbira abaami bammwe nga bajja ewammwe Omugole kera kumachemere ya bawo jifumbire mu kisengo momwoli. Teka momunyi no butungu kakasanga bechigana mu mmere yo chikola chi.
go chekole de. Echo teche yono no. Oba ba chibono neko awufumbo bubereu. Oba ba wafe wambengatana chari de. Akome kumwanyi namazi. Banaba yingide mungi boba kolechi. Boba li. Kubanga boba senga babi nyo gwa ino murungi cheba lise katonda. Nana Hub Mouthwash ili dagale tufu yenaka kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gwa kuruma bosaye chocha obeji nyogo gaga sanyalala bosanyo vamolu saisai obo gaiza ludarumu senyesa nana na iwe gende deza abafere teba kuguza kapa mkutia musange mfama sazo na nana ya kakasibwa National Drug Authority. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabyobwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulini yo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonne zettaka omuno kulikula kulanya. Tuzikola ko tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-3-8-5-9 Focus 360, yeah. The final channel. Narongo. Focus 360, the final channel kuli ngabuli jo Dream Lovers Republic ne narongo chitone muko musajja luli wali oli ogamba olichi silimingi bichi UK body shape apo gwendi naye omukazi ngageze nakuyitirirako nga nawe kenyini omukazi wemazeke emirembe ngofuna ka UK body shape apo ngo shaping omuchi omubiri Kati UK body shape apo eyo je wawanu waji nagwerera si kuhanga omwana yaine ebintu no damu UK body shape apo tekola bwetyo tekola bwetyo body shape apo esala wali amasavu kati ze naino omukono gukola bati ekuleka mufiga yo yes naye ejja wa masavu okuva wano we wati no sigalango olumya buchi yesala no olubuto nande yimusemo ne bala bachenjogera nayo lenzi yange teyimukamu naye n'abasajja abalina embuto ennene UK body shape apo bajeyinira abakolerako dda era kati singono munno abadina utona ne badde ginamu akabwerere naye njagala kawa Simon agaana ngamba munnaye okay Almutawa Enterprises soko ngambe nange namba yesimu bakufune ku UK body shape apo kakati ate twafunye ka super tight kakola kyako nalo omukazi oli eyo wazaala empewo nekuyitamu bakuleka nnyo muleba ensujju ne bagiraga jjalira obeera webase ne bbaawo ennimi zeyogera ezitali za bulijjo super tight ye mufunza kwempulira abakazi gwe boogerako kateffe ku mufunza twayiseewo mulipa mulipi super tight kye tutegeeza mugambe mulipa waliwo abakyala nga babbaabwe bali bweru w'amayanja naye ng'ayagala bbaawo agende okutuuka nga amazima gali nti ensujju we yagireka weekola ki mukwano jangu ofuneka super tight olunaku okakozesa emirundi emeka toddamu katereke buli mukazi yenna nga yeepiiki akeetaaga mbadde ngenda kugamba ebintu ebyo byamufunza mbiwulira bagamba ng'omaze okuzaala buli muntu yenna nga yeepiiki akeetaaga ko kakuuma nsujju kugiza nga buli muntu nga buli bbaawo waatuukire ba boyfriend nga akakasa nti omwana yafuna ensujju gabe namba yesimu naalongosiri mukugwebira ebisigadde banaabikubuuza oyagala kunfuula kkojja damu gabe namba erieta tompisa kkojja za nero eri 0753-5-3-6-4 oba banoonye ku platifoomu zange naalongo kitone ku TikTok nampijja oba munoonye ku YouTube yange eriyo ebizibu naalongo kitone yubi kwezi lyoko gwe ng'olina ebizibu oliyo waliwo gwe bakubye emigo waliwo gwe bagoba mu nnyumba waliwo gwe bakoze batya please contact me kale Almutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe battaka enamba y'essimu ogiraba kubireko basangibwa Nansana opposite Hotel Ivory ojja kuba omanya ebisingawo ng'okubya ennamba y'essimu eyo miliyoni 10 ekyapa kijja mannyago
Chigenda okufulu manga chiri manyago. Teba chifulu milako manyabili. Va kutaka lia kilo. Pulida ya balangi taka. Ngalia kilo. Mituwala na. Genda alumuntawa. Obengo sobolo. Siku vye. Siku vye Justin nanga. Nanga mukama wangi. Anyway. Nana habo mouthwash. Baku gamanti wibasa obaka mwa. Tiweta aga kumala kuluwala manyo. Okoze san nana. Wabula nawa ya lwala amanyo nti wonyo ebyocha binyenyera ganyenyera ebibu ebinyogo ganyenyera osenye buno bileto omusayi kugamba nana nayate nawe ngo yagalo kumo mutindo gwaka mwako tekava mu kisu na amanyo maramu bulungi nana ye musawo eyesigika era wanga de bange namba yesimu eyo jiraba gwae nali emitalama yanja ngo yagala bakukuwereze kubira abawa no bajja kuba bakakuwereza haji asini chiza musomi wa dua gwobo ine bizu ebyenja olonga weta akusomere dua Haji Yasini yo mukubire ko kunambe yo laba wansi abenga asobola kubiranga na wakusomere dua nalongo lwalero mulavazi republic nsonga za family zino choto ajiteeka wonga yo ya kulaba ebya family no mukwano ku internet kuno mabiga ko twayogera ko kubaya njule kifananyi kuza kutuka nonga mpulira bakugoba muchika kana nsi kirabanga ko nayo kuwangala kono nalongo laba ebintu junior bamugobye muchika junior yagobeddwa muchika chava kukwetonda family sini yanga afudde yalowooza nti esobola okulongoosa ebyali bisobye negende mengo bwetyo nebiranga yetonda ekitasanyusa junior junior atula ku internet azo omuliro family na yegamboke ogunyo gutese emuyita bakuyita embuga naye ebyavudde mu lukiiko olwo ebyazeeko kugobwa muchika kati wetuli Nisonga za junior zimanyi. Oiza zizi. Teri muntu alina buyinza bagoba muntu muchika. Atenga yagobeddwa toga materi ali nabuyinza. Mukwepa. Olinga aba na ejeri omukubo olina agamba you have slapped me. No muongera. Are you going to slap me? Aha. Obadoga. Omuntu yenna alina obuyinza obungo ba makage. Mu makage. Naye tamale gwe yazala nafanga muzadde nga yeddira nchima. Teri ayinza kuchumujjako. Kuba nchima tewali ajina ko copyright. Ndije chikofiro mmanyi. Ye kawuchi Ronald. Ye dira nchima. Cho gamba na yoyi yaba junior. Nchima chi. Tuline nchima nyingi. Na ange seka anja kone dira nchima. Kastebe la nchima. Mwena mwasa ange nchima mchibira wano mu Buganda. Tewari ya tuonda uo nchima. Wavon tegede unu. Teri ajina kwa wananyi. Teri ajina kwa copyrighti. Wavula omuntu osolo kugamba. Ntituku gobiye ewafe. Kumari ya nobu inzo umugoba mnyumba ya chitawe na wote wabukola chi. Nabote babulina. Obo Luganda utegedde bulungi. Kati ebintu ebimu justice tubyogeramu nga bwogamba nti wano mu Uganda Museveni yatuwanye eddembe. Omuntu wa ddembe okwogera ku kyaba akoze eki. Nabo babadde ba ddembe okwogera ku kyaba ddembe baagala naye kati ffe ne tukitereezaamu eno abawi b'amagezi. Ffe bamama ba junior ku internet. Social media inroads. Ne tukitereezaamu. Mwamuwadde ekika. Teyeetaaga kika. Taata we yali akoze ekyembizi. Kubanga taata we bino mbina ku record. Taata we yagamba nti waliwo omwami gwe bayita Lukwago yali ayagala mugoba muchika nagawe muchingo bamuga nkola ekyembizi n'amatu n'agamba balina amanya bugere matu ekikulaga nti empalana eyo zanero si ya lwaleero emabega kawo nalabye junior yennyini owange ng'agamba nti aze n'ekikana kivaamu dda nga tebannamugoba okitegedde Nga hii ya cheso nye wadalo, enso gane chitawa abadde wonga mulamunga tachidimu. Obo Luganda lutegede. Bayi zawe kambabuli, chikano chirunji la cha mugaso nyo. Nye chikache yamba nye abantu abachali mumbere mbi. Chitia. Nga bana bo subira Muganda uba kuwelele lako. Nga usubira nti bwe naba mbulido banzika, baino okunzika uli jeja weyakola chi. Raju ni ayago bedwa kuchijia. Jeja weyagula. Obo ntegede. Na nitu alo mkiso kutegeza. Ntize nampi jasa ulo kwe gulida poloti yanki. Nenzika una abana abanki. Mkwano nsobolo kole chikeji. Baiza yo juni ya vea kole laivu. Nalo. Tumusonde letaka. Tubadenga wanonga tuogira. Na tuogira kubaka wa bachi mebe. Tugambe cho sichi abu wangwa. Enjogira yo naji olio kubamu. Olagange chikeji taina mugaso. Sichi enjogede. Ekika kya mugaso nga gwoyina ky'okifunyeemu. Nenze bwe nali nkula. Nakuzibwa basajja bayimbi be bannonda tebaali bante. Kwaliko ow'enkima omu n'ow'empologoma atya. Ekika kyange kyaliwo. Be bayita ab'ekika. Ekika ky'ente oba weddira lufula. Baaliwo.
ompuliriza bulungi ekyokubiri abakazi obaliro basingo maza zabali mukufira mbuwalabu boda bababonabona mu Kampala balina ebika bibazaalamu abaana birudda wanga abakazi bayazirana n'abaana baabwe oba bya mugaso nnyo singa tukyalinawo singo maza n'ogu anuzanire wandiganye okuwerera omwana nga bakubira muganda we ontegedde nga bakubirako ku taata w'ekyannamulemu taati omwana wammwe kubanga gwe mugaso gw'ekika kukolagana na kuyambagana ekita kyaliwo wano tuddeko emabega juniya ekyamugobeza mu kika kuwakanya bali kugenda kwetonda ekika kino kyali kinafu nnyo kutaamala emirundi nti ye byonna bye yakola kyali tekisobola kumubonereza yali muneno singa amazima gali nti si kyekyagobeza omwana sendi weevu bana nze ne messages ne program ayinza okutabuka sendi kye sendi weevu hey! Nalongoola international yabona ndiddamu amagezi sendi ki tusooke tudde wali ku kanterere kuba katigendayo ku sendi weevu amagezi gazze nange era ndi mugumu tujja kulya lanji ngenda kubako kyenkulagana katuva ekimu ku kimu manyi nze we mba nakola ebintu byange obiteekako sendi weevu bali bakusimu mbiwa obudde tetuludde ngenda kukulaga omukyala azaala mwami mirundi maama we saagala bagambe tiyabadde ebigambo byane byonalongo kika vidiyo kange nasikalaba simuzaala isi bwezi uno eda sebo botero okubula jangu ku tekino odege Je bwendifa nga toze bano bajja kugoba tojja kuziika banne baani sibaganda be ekitegeeza nti mwami Tamale abadde ayiganyizibwa baganda be ng'akyali muki ate bw'oyogera ekintu ekyo nawulidde senga agamba Tamale wano yali yeefuula ki simufu taliiyo tolaba nti simufu taliiyo katulabe senga oyo agenda osooka okubawamuwulidde naawe senga tuliza senga oyo okumulabako ng'ayambuka n'eggomesi ye mu ggulu kubanga kitegeeza taligenda muki taligenda mu ttaka kubanga n'abaafa ewaabwe ku kijja kitegeeza nabo baamala kukola bikolo byotamale byeyakola ki byeyakola njagala ebintu bino tubijja okubanga twogera bwogezi oba tusinzire ku biki ebikola ki ate kano wedda sinnakala omuzadde watuukira okukaaba bw'atyo ng'ategedde omwana we afudde n'agamba namuyita ndabeko kubanga bwe nandifudde banne bandimulemesezza okukola ki okunziika eyo nno empala n'eba ndalamu ontegedde bulungi ekyo kimu senga wamulabye sijja kumukwongera abala bangi bagambye nti yabadde bipange ti juniya yasose n'agenda nga talina muntu amugoba ate ne balaba nti bamugoba juniya yasose n'afuluma okumanya juniya wampisa njagala namuwayo kasente kange akalye nzoba obugumiikiza nga ndi mukazi sibulina novuma omwana nga ekisiraani mugantuddeawo maama mpeeweete ebbeeti nze yayose ekisiraani ezo empisi ng'amatama kati banyigamanyige eyo nvuddeyo ngenda kunoonyeza mwami Tamale yennyini ng'akola ekika ky'embizzi obunsindikira nembuteeka musyo bwe ndi mu kunoonya wano saagala abantu bagambe nti zanero oyogera nnyo agantu ga olw'ensonga nti mwami Tamale bino ebintu yabitegeera oba yali kkomedi awebadde awolereza mwana we sokoleke manyi nakuŋŋaanyiza obuwera abyetegekedde bulala nkuwako kamukamu yagamba bwe bamu bajja kwabizaawo olumbe bateekewo omusika waakyo kitegeeza juniya ye musika waawa w'ekyengera wabaddewo abanenya juniya nti yeewa obusika era nga kyekimu ekyamugobezza kati taata ye agamba buli maka bajja kuwaawo omusika waawo njagala nkuwa ekimu ku kimu bategere nti ensonga zino naziwadde nnyo buki alwanaganye nnyo n'ensi eno kuba yasooka n'agamba baagala bansiike nga nyimiridde mbe nga ndaba bulungi yalina ensonga yategeera nti ab'ekika bajja kutabula yo katambi ng'ayogera ekika ky'embizzi nga kankabere wano
oyogera oyogere okwesiba kama tugegundi okuli sabe na mugongo Atumwa munyambye nyo bana abaka nabala benji mandande ko babiriga yes muchigobe mumulabe nzena kama mauri si afumbiro mirundi owenji ma ebi wange tindire tayi ilo kube migo acho kumoka mechaka chenji ma nedira ye Kongo anedira chika chembizi namanya wega linakati weni ngata kagodo matu zamulide an gonanga lina ekitegeza I'm going to go to the house. Nibati okulene ngana na ye. Era wana bechi kabatula zenti batitizi nyo. Yesengo no agamba anga ya yogere atutegeza endalo zalinga ye yo mu family. Omusajja yakafa omwezo omulangira. Omwana we mulaga nti mumukola ki? Mumugobye mu kika. Naye ekyatuyambye ku mulundi yafa buli yakimukwata kakyogedde. Yagamba buli makaga bemwe musika wagwe yabitegeera. Nti abantu bano tebaagala mwana we kana akatambi kwa baddo playing nga mulwadde yayogedde n'agamba anti tamale bamuwalana nnyo. Kati bwe yaguze emmotoka empya balowooza mbu yalidde ssente z'eddwaliro n'essente z'eddwaliro tamale n'oyo omusajja omukulu oyo be bazirina naye n'agamba hamu ayagala nnyo tamale be bamugulira ki emmotoka kata we yabyogera mulwadde imagini nga anaatera okufa yeewaliriza awakanisizeeko omwana we omanyi ekitegeeza ekitegeeza abadde yakkiriza nti mwana we ebitundu 10 yakisobamu Junior yenyi nali mulabye ko ngaabuza taata we naye tamale onjagaza ki? Tamale nakukoze ki? Bwaba dda asobola ofisaayo obudde n'ayogera ne kitaawe bw'atyo. Gwe seba ataamu kuzoyagala Junior ojje agwe mu ttaka akube amavivi gunsinze gunsinze. Gwalaba kino asoboka. Nalongo. Ku mikolo egiriko bakwanjula babiki tutera nnyo okulaba amaanyi g'abasinga. Sengolo tumuulira agamba gw'otazadde taba wo era taliba woleke mbwabiki okitegeera ngalinga ate kati senga esinnamutegeera yakitegeddede nti gw'otazadde taba wo anti awe mujagala okubuulira yabadde amuyita gw'atazaala ng'amuyitira ki ng'ate yakimanya dda nti taba wo ekyokubiri Junior ye musika waawa w'ekyengera Junior atuule wamu ekyengera kuuma nnyoko ne baganda bo tokkirizawo miitingi zonna z'otategedde buki bw'olabanga mmiitingi z'ekikazi antisa okutuulazanira omanya olwo ebintu byomufu ebyagala otwalibwa kasoona kokulabanga mmiitingi batandisa okujjayo buli omu obuyinza bwe yafuna mu kiko obutali bwakusasulira nga batandika okuwoza ebintu bya muganda nga otajja bibeeramu oyo omwana nge omukazi baamujja ku mbaga omwana mumutwale ewaabwe oli iPhone yagambye ebbanga lyamazeewo ku nsi talabangako kitaawe ng'asuza ebweru anti era engeri gy'abadde asula naye ajja kutunnyonnyola nti nze teyandikaako mu buliri banne yali n'abaana mulekerawo okuwemula bazadde bamwe muve mu ntale ezitali zammwe abaana bave mu ntale ezitali zaabwe nze omwana wange abaana bange bennyina ewaka tebalina nsonga salongo bw'alizaala abaana ebweru ng'eddagala lyange lifuluse n'akeera ng'alinayo abaana be alongo oli ku ddagala anti ekyo bamusobo yagamba nakimala bwe buli kyane lifuluka salongo n'azaala abaana ebweru saagala abaana bange kuyingira mu ntalo z'abaana bali dwaki kuba nabo bamusajja gwe gwoyita kitaawo nabali gwe bayitaani ekitegeeza mwenna obwannannyini ku kitamwe mu bwenkanya oba oluganda yange olutegedde mulungi ekyokubanga nnyoko yalwawo ye yasookawo nyini iPhone yennyini kabiriiti okitegeeza yes bonna babe zonna simuze ontegedde bulungi kaintwala omukisa okutegeeza abaana bange nti bayingiranga mu ntalo za taata waabwe n'abaana balala wabula okukolagananga naki nabo kuba tebaligenda kuvaawo bali babaana ba kitaawo mpaka lw'olikola ki dw'olifa abaana mbasaba muve mu ntalo z'abazadde ngenda kulaga ekintu ekirabika mwami tamale yafa bamujazana nga mwadde n'agenda mu ddwaliro nawuddeko omwana nga agamba nti maama w'ekyengera baali bamuganye baali bamugobye okujjanjaba bba kitegeeza bbawe yali akyasobola okweyogera ye mukazi gwe yakola ki gwe yayita gwe yayita mu ddwaliro oba oluganda lwange ng'atavudde zana
Uweza nasi ya janja hawa. Yechite geza nti wali wuru kwesi kwesi wakati yao. Mpana za familia zize zibeida huo. Ngatibaka uli ya janja bani. Oh no. Kwa mkazi wakumeka. Wakubiri. Ntege devil onji. Mkazi na janja babawe. Mbaka mkamaru ya mkulachi. Doya mwita. Doya mwita. Nibagiro uru gero. Omwami. Ajanja wa siyasika. Omwami buwe yafa. Omwami ya mara mugwanika ni wamulete zana. Abana bechengela wabala wake zana. Kubanga za kugamba ndi witness. Navuge moto kane ngende zana. Okusasira ku junior gwe nkola chi? Gwemanyi. Gwemanyi. Nsengebe nabyo nasibimanyi mbwa te junior we chengera. Mbadde sibimanyi nabimanya ko olwonze nanti. Ntuka yoba namawide banja ko interview njogera maliriza mbaze bali mabuza junior aluwa. Tia ate junior ono siwe wawe. Junior ate yali chengera no bali olumbe bali kumye makaga we wa. Kye kirimi rundi wagamba buli makaga jja kuba no musika yabimanya tebali. Yes, ompuliriza. Tebali kwata. Omaje kitageza kitawo okufana agenda makama la nasula yonga tolinyeyo. No mulinde olana je wamwe. Omaje kitageza. Kira gantu wabadde waliwo obutakwatagana mu family zine meka. Ebbi. Atenga bwamanyi. Kubanga mu family tebisinga tubiyerekereza zanero. Tukaka kafansonyi. Okitegeera. Kati basenga kye kyembasaba. Amanyi gemwale mu okulaga mwami mirundi siniya. Ngamulamu. Muleme kufiira ku mwana we. Naye ayinza obbala emerera. Ngenda kubaka ekyakye gamba. Nze njagalanga beddagala abantu b'ekika. Omuntu yeetaaga ekika akolagane ne bameka. Kubaka nti mwe muli eno muwaga junior. Waliyo abagamba abo ba social media inroads abakuwaga. Senga onofuna ekizibu tebajja kujja be bana bakugamba. Freeza Nero. RIP. Ndikwe mukoma kati njagala nkubuze nalongo ekika njagala junior yenyini gobono onyobuze tibuchakula owo mtu baya mukulire bitu babira bimeka omukulu wechika ya muwako ku fees omanye ekika kuyamba bantu woba wali olide kumere yo mukulu wechika asobolo gamba nakulisa bajayina tikati wagendo kweta aganyo kusinga lulilo yali omutonga toliwo nga kitawe yakola chi ya mulabirira kitegeza omwana oyo inamu kwatampola mpola kubanga sigwo omukuziza kubaka wadde kitibwa nasoka uliza na gamba nina kye njagala okubanga omwana oyo wa kitibwa nyoba muisa ne mulukiko lwekikana jja akamoni akalaga ntabaisa amumachi kubanze nampi janga tata wanga afudde te mumwagala nze nyabo nantale sijjayo kubawo ulira je janga akaba nafe waneno mu family zafe tumanyi family zitatwagala ne zitwagala nawo aliye ya alava amushiwa teri mu Uganda family wadde babazaala nga mama amwe y'omu nga famire ezo zonna zikolagana 100% omanyirawo atakwagala senga atakwagala kojja atakwagala era tubalina bangi muba mukula mu bimanyi ne basenga abalogo tubamanyi zena ina senga wange yakeranga nagenda nakunamira amalogo ata wange nasimako ebituli nazimbawo obusisiro obwo obutini nga abo balowooza mbu be baloga ennyo nga tebakimanyi naffe twakula ne twerwanako tetukyalogeka abaana ku social media bateekako there is always that one usenga mu famire ebe mulina okitegedde kakati gwayagala okujja gyendi ng'ogisamaanyi nange nyinza okuddisaamu amaanyi kuba nja kumagamaga mu pikica nga siina we nkulengera obuziza owomutuba nga nanakulaga maanyi gakugoba mu kika yali alaze kumanya agakuliisa ekyemisana agakubeezaawo mu bulamu bwe yali alaze kumanyi agakuweerera yali ayambyeko ku kitaawo ng'alina waalemereddwa ya abadde akolagana ntya ne bazadde bo. Gye munaakoma okusemberera abalabe b'abazadde bammwe mukyasiraana nnyo. Omuntu atayagala nnyoka aba takwagala ddamu amagezi. Atayagala tatawa aba takwagala ddamu amagezi. Gy'onaakoma omusembeera gy'ogenda okufuna abasajja nga bagenda, gy'ogenda okufuna omuntu ng'ava mu bbanga n'akukyala nga tolina ky'omukoze, ogenda kubeerawo ng'oli mukazi nga gwe toweebwa kubanga emikisa gyonna gyonna senga yagikola ki? Ate basenga abaana abawala be basinga ofunye obuzibu ku mikolo awo basenga n'owulira omwana oyo senga awo abaana be bonna baadibira ku lujja ajja ateketeko omukolo gw'ogenda ofumbira ajja fumbayo emyezi egi omusajja kuba emiggo n'amannya agawangulemu kubanga senga gwe wayita ye yayola bbaawo ebigere ng'ayingira ye yateeka eddagala mu mmere mulekeraawo n'okuwa abantu omukisa fumbira abaami bammwe nga bajja ewammwe omugolekera ku makyemmere ya bbaawo ogifumbire mu kisenge omwo mwoli teekamu omunyi n'obutungu kakasa nga lwekigenda mu mmere eyo kikola ki gwo okyekoledde ekyo tekiyonoona oba bbaawo bwononeko obufumbo bubeerewo oba bbaawo ava ewammwe nga tanakyalidde akome ku mwanyi n'amazzi bano abayingidde mu nju bo bakole ki bo bali kubanga abo basenga babi nnyo gwe alina omulungi kyebalise katonda ate we twalabye senga wa junior kyebalise nnyo mukamayalazeki bano abantu abatera okugamba okusanga nazaala nsanga mu malaalo kati bagambye okusanga senga ntwala omukisa okutegeeza nti abantu baafuna obujja ku buli kintu kyonna
omwana wa mutabani wa muganda ebwa afuna sente ngabe tebaina labanga abaina emikisa gya abaana be ngasenga kugendera ku ndagu ontegedde bulungi baana be baadi bagogo yagala awembejje gwe n'embufumbo obeereyo obeera yotanga yebe yazaala beyayira ku musaayi bali waka common sense yeetaagisa mu bintu ebimu olina obbira bamunda bangangazi kankubuuzi ebintu ebyo byakonoone kakati kuba batugamba buganda ey'amaanyi erina olunyiriri omutuba biki byona ebintu ebyo birungi nnyo byakonoone kakati lwaki kati social media eraga nti bibi nyera tebirina makulu twafunye omukisa kijuni yabadde wa social media kwekuvaayo abantu boogere obulumi bakolaki bwebalina ne n'omala ogamba nti abantu ababi tubawaddeyo chansi mu bakube buli kika battayo abawere ekkumi kuba obubi buva ku kibantu kweyagaliza bintu byebatakoze aleeta kali akawaayira akamufuula ow'amaanyi mu kika abbireko ennyumba ya muganda we onajjanga omukuza abaana bakyali bato abaana baba tebannakula ennyumba n'agikola ki n'agitunda abaana bakanya kuwoza tata waffe yali yazimba wali ate nga n'abitunze tana walala waabakoze ki waabagulidde kati obuzibu ajja mu byanfuna nti baagala nnyo twala webatamenyekedde olutalo lwa juniya luno lusobola nga byanfuna lusobolera ddala gye bagenda okwetondatonda bagamba omugaati gwe mwali musuubiza omukulu mugwe muffe faabe mpisa ate nze sandifunye na buzibu famire egenda kwetondera buganda naye ekibuuzo kiri nti ab'olunyiriri n'ab'omutuba abajjajja nga muganda we byayogedde bulijjo batya nnyono taamale atalina nnyini mutuba baategedde nti balina okukikola yawandiika obutabo yakyala ku mativi ag'enjawulo byonna byonna ebikolobero n'abikola nga tebyasobola kuvaayo nyimira ne junior lwa nsonga ezi tinze buli yali omulabe wa taata wange nyongera okujjukiza nti ndi mulabewo kubanga oli DNA gye yafa alina gye nkola ki gy'olina tewamwagalako osangayo ensonga gwewamusiba mu bwavu osanga gwewamulemye okukulaakulana kati ate nze nga bansanga nsirika naawo amannyo taata wange mbamu disappointings mba nfuuse mulabe we ng'amaze okufa kati juni yakoleki kuba tulina omumanya ekiddako juni agenda muwa amagezi nze gentambulirako mu kika kyange olina ekika nyina ekika naye ab'ekika abaali ababbi nabasuuza ebintu byange era awo sibabuuza nabo tebambuuza ate sina kyakufiirwa kubanga ekika omuntu omunaku ennya kyetaaga nnyo naye omuntu ng'asobola okuzimba ennyumba y'abantu bangi batandika dde ebibanja ewalala ale kigenda kuyamba n'abaana baabwe baleme kubbibwa bakika oba ontegedde bulungi juniya mube ekika tunulamu abakolaganika nabo bwoba okolagana nak kubaako kavidiyo ako tekalaga kika kya taamale kyonna ontegedde bulungi gwe tuula olabe ani taata we abadde mu bulamu bwe omukubira esimu omugambe taata saba kunsonyiwa ensonga bwe tinebwe tisikiriziganya nayo kuba n'emyaka nange gye nnyina alina n'omuzzukulu nze atudde wano sirabanko kika kigenda kuteesa kugunjula mwana ne kigenda ne tiktok nasoose ku kino kyabyafaayo nnyo ekika ekigenda n'obutambi ekiraga nti waliwo omuntu omulala ali emabega ensonga zina asasulira nti mukaswaze mukakole bwe muti tukanyigirize mukagobe ne mukika omuntu asobola okuba omulabe watatawo nga mulamu n'abeera n'omulabe womwana wozanero ng'ofudde ogambye tolabangako lukiiko lwakika luba ku tiktok nasikulaba luno ng'ate balulikoodinga layivu sirulabangako kuba ekika kyonna kiba kiryawo ontegedde bulungi kati ate gwe mugulukodingiro sindigira oba abaddeko n'ali emitala w'amayanja sirabanko kika kirina busungu kigoba mwana mu lunaku lumu atavumye kubanga juniya we yabadde mwetowaze era yayogere n'agamba taata yasazeewo dda ekiraga nti akkiriza ajjukira n'okujjukira nti oliani tyoli taata titaata yeebye yasazeewo n'afuluma bwe yabadde atuka ku mulyango n'ajjukira nti aleseeyo maama we mu bantu abantu abafuuse abazibu gye bali omutima guluma maama muleka n'addano n'ani akime maama sengawe kwekwekala kasa n'akaki n'akagatto ki kyempa kyeŋŋamba juniya kabadde kagatto abamu bagamba lyabadde bulooka sijjukira kyeyalonza awo ku kifugi sooka otuule ekyengera gye bakuwa obusika teri agenda kumenyawo buno obujulizi bwa bigambo kitawo bwe yakola ki bwe yaleka kampala ne bwanadde eggomba ekika ne bwena kinakuŋŋaana abantu emitwalo egi teri agenda kumenyawo bino bigambo bya kitaawo tuwule wammwe ekyengera twategeera gwe musika wawo kitawo yabikola ki abezana mwe basika bezana ye yabyogera abeekansanga olabirire nnyo maama wo ne baganda bo ewa ekyengera ab'ekika gw'onaalaba nti ye mutuufu okukolagana naki naye gw'oba ogenda okolagane naki gw'oba okubira essimu omwetondere mulimu n'ab'ekika ab'omugaso ng'amazima bw'otunulamu babadde basaala ennyo mu bulamu bwa kitaawo bw'omaga amaga nga tewali n'omu nkwegayiridde weesonyiwa abantu abo mpaka lw'onaafa naawe kubanga ne kitaawo abadde yabeesonyiwa abatabadde bakwano be
Gobadde manyiyo muganda wa mirundi omuwala. Ah. Mbadde simwanyi. Kitegeza entabo eri ebadde kutatawo. Ejja kutambulirako nayo jaji wangula singo nayigo distancing. Wesonyi wa makagaabwe kubanga balina obuyinza obugoba mugaabwe ge bazimba. Era bamugambye tokalagana todda makawa gano ne batekayo ekibaluwa kya poliisi. Ne bamugamba. Agende mu mativu ne jine tajja kuddayo lwa nsonga kitawo si yakola ki? Si yazimbayo. Si yazimbayo. Aina kitawo yazimba namuwa obuyinza nawe yawawula. Si buli omuntu we yazimba junior alina okugendawo. Wabula we yamuweera obuyinza yawalambika buki? Bulungi. Oba ontegedde bulungi? So kalina olw'ensonga eyo tumusaba atuula kakkanire wa maama we. Akolagane n'abakolaganika naki? Nabo. Nabo. Kubanga ensi yamaze okutegeera nti empala gye yadde balina ku kitaawo kati baagizizza ku ggwe omwana omuki? Omuto. Kubanga jajja wa kiweeredde obujulizi nti ebaddewo n'ebikola byagiraze kubanga oyo omwana ab'ekika balina okuwoninga emirundi egisukka emeka? Ena. Ena. Nze ssenga wange yayimirira mu lubata wange n'agamba oyo omwana yayisizaamu ab'ekika n'abagaana okuzika ssaawa 8. Tuyina okumugunjula ne mugamba tata wange afudde mpita nnyina. Ne mugamba ekyokubiri wano obyogerera wa taata wange sinajjako wuwo. Ne mugamba onaakwata omuggo ogwo nja gukuddiza kubanze ndi maama wa Sempijja sikubwa. Gwe gwe nanyiiziza genda mu maki? Mu maka ago. Onninde lwe nnaakola ki? Lwe najja. Onkole buli ky'okola ki? Nange neekuumye bulungi mu maka g'abantu abamu sigendayo. Wabula mu kika kyange nkolaganamu n'abantu bameka? Senga wange ow'ensonga yafa. Yakafa jojo wano. N'olumbeyo twalabiza ewaali osoya redia ne wizo. Jowan Robert yategeka. Era nava ku soya Robert nga ngenda mu lumbe lwa senga. Ontegedde bulungi? Abaana batakolaganye nange babe simanye. Si tebankwatako era si musango gwange. Nze nnina okuyiya bwe mbeera okuba ekikata kirwanyisa mwavu kuba oba okyeguya nnyo. Anti olina wakuziika tolina ssente. Andira Junior bamugambye. Tebali kuziika ne kukijja tojja. Kati kye njagala okumanya be baziikayo baazuukira. Ti amaanyi agali ku kijja kino gazukusa bafu. Waliwo eyadde engulu. Olwaleero naalongo. Mulekeraawo okulutiisatiisanga nga musukayo muyina okukoma mbukubanga gwe mukulu w'ekiki? Gwe mukulu w'ekika. Gwe baziikayo yazuukira. Abantu basobola okubeerawo munnaye nga temukola ki? Nalabye abantu bangi nga bagamba Junior mulenzi. Junior ekiko kyetaaga. Banne ka mbabuulire amazzi be gagamba nti tonaaba. Mukwano toganaaba. Ne mwami mirundi eyafudde. Ekika ali akikola ki? Akyetaaga. Naye azaatiisibwatiisibwa kyo. Bona bava n'agamba ajja kukola ekyembizigoza akijja mu bbanga. N'agamba bajja na muziika ewuwe. Yali asazeewo abeeyawulire. Kuba kati Junior bambi. Tolina bw'ogamba mwana nti tasobola lima ku kitaawo. Munnanga ajja kumulimako. Ate atyanga bamugambye ebbaluwa za poliisi weeziri. Yennyini ebbaluwa ya poliisi nejira yajja okutwala ategeeze nti ab'ekika baali baagala okunzibako kyonna kino kwe kungoba okulima ku kitange. Wano Uganda buli kintu kisoboka. Junior agenda kugenda ne poliisi emwolekera alime kitaawe. Teyina ajja kumukwatako kati yakala yeetenda amusangeyo ng'alima kitaawe amukube. Teri alina buyinza kwera ettaka lyakijja kuba naye yaligula yafadda. Ate naye teyazuukira. Ate naye teyazuukira. So Junior taba nakutya nti webatamuziika ku kijja ekyo talizuukira. Oba okuzuukira ku lunaku lwe olwo oluvannyuma lweyimbako olwaleero. Abantu bangi nze taata wange yava ku kika kyewaabwe n'agenda emati n'akolayo ekika ekyo kyera gye twamuziika. N'ennaku zino ne tebamuzangako ku kika kyewaabwe mbuno bamuze bamuzeeyo emitete kuba gye baava. Taata wange tebamuzaayo. Oba ontegedde bulungi. Ebya Junior yavaayo kolera yivu tukugwira ettaka ewantu ozimbewo n'amaka matiribona. Owase n'omukazi mwana nge girove mu buwulu. Social media eno tekyakkiririza ddala mu bintu bya buwangwa. Tubikkiriza mwana tubiwanye ekitiibwa. Naye waliwo ekintu ekisukkaza nero. Toyinza kungamba nti obuwangwa obutuufu bwe bugoba omwana mu lunaku lumu. Bwe bwe buwangwa. Bukambwe nnyo. Obuwangwa obutuufu bwe butuula mu lukiiko lw'ekika ne TikTok. Bwe buwangwa. Obwo si butuufu nabwo. Hii, kati kitegeeza. Omuntu akola ebitali bituufu tunamugamba nti si biki? Si bituufu. Ate Junior yankwegaide tobawa budde. Kuba omuntu alina erinnya buli kyayogera kigenda waki? Waggulu. Tekafa abasobola tukugira tuwogera. Baagambye mwe just muli wano mwogera. Okitegeeza. Naye mbu ekika. Obo. Ekika nze mmanyi nnyo omugaso. Kya mugaso nnyo. Nkimanyi nnyo omugaso gwakyo. Kutuma mannya. Naye munnaye nze twala omukisa okutegeeza nti abadde agenda otuma mannya gakole bulungi. Ye mwami Tamalesini eyafudde. Nange taata wange yafa. Nentwala ogw'okutuuma amannya. Okitegedde? Kuba nteekamu nnyo. Abaana bano babo.
wabula mwemuna amanya nti single mothers bali kuno ku kyalo batayaaya ngabeekika muli eyo temubayamba ku baana baabwe olwaero waliyo abaana ng'ekika kyennyina waliyo omuntu atalinakikata kyamuwalinya naye okeera nga tolina linnya bangi nnyo kyetaata wange yantuma kitone kya mukama kuba yanzaala bw'omu nenewe era nampijja ng'afudde zitaata wange yantuma erinnya limu teyayitako bakika kyawabe kuntuma maki manya kyogamba mbonabona Narongo kyuse motoka. Kyoga ndi bubi. Oyagala ruwa. Sina musajja. Kubanga watata wange manyiyo. Ekisinga okuba ekibinga gwenyoko yakuzala nga tomanyi wammwe. Ne bw'oba omanyi kitaawo oba omanyi ekika. Ate nga ne basingo maza balabiridde abaana baabwe. Kitegedde. Nga n'ekika tasobola. Waliwo abaana bangi awo nga bamubuuza ekika kyo tatamanya tekitegeeza nga amanyi maama we nga mu pikica mwonna mulimu nnyina. Kati nga nno ggole kuba gwe kitaawo we lw'amaggwa ng'ojja omukwatira omuggo mu ppaaka ajja kukuba ebinnya bireka awo. Kubanga takumanyi. Pero adde mmanyi mulabazi Republic. Ogenda tubuulirako tube n'entu. Ntwala omukisa okutegeeza wamma baana mu abantu abakulu ekitiibwa kya buntu. Kye bagamba nti omukulu tasobya ng'aliwa. Ng'ali wuwe. Naye omuntu ajja kujja atunda ennyumba ya kitaawo ng'olaba mbu kuba omukulu takola ki? Tasobya. Omuntu akugale mufulume ne nnyoko akutwale gye yakwenda. Omuleke ng'ayina ayina. Mbu omukulu takola ki? Tasobya. Nedda mukwano. Kinawo kirina okukoma. Kitegedde omukulu tasobya ng'aliwa era juni yalaze nti omukulu tasobya n'ayimuka abakole ki abaviire naye omukubi ete yamuddiza nzoyinza fuba omwana nga ekisiraani nga ndi awo abakuba kyengera yandirwanye nabo bafulumya yabaviiridde abalekere ewaabwe agende ewaabwe nga bwe bamugambye n'amala najjukira nti mubyendeka wano waliwo n'ekyange maama wange naye mukime akakatoneka mulya kitegeera naye ntwala omukisa okutegeeza ssenga oyo nti osaganga ne gwe wali okoze eki nge wali osaze nayeyolensi zesikiriza mu nsi muno okitegeera oba zannero bwange okuba akagatto kamu emigere giyinza okudda ku muga kuba ekisooka senga osooka ne nneerabira ne mmanya nti katuli mu kufa senga ayina abaana ogenda kuleeta obukyayi abaana bo baagala okukulwanira ku naye ng'amazima oli mukyamu kuba noono gw'okuba si gwe omuzaala si gwe omwoze gwe senga waliwa ng'omwana atuula entula gy'otayagala omulimu gw'abasenga kukuza baana wali luddawa ye n'entuula ennungi erina entebe ze batuulamu sofa zirina entuula zaazo okitegedde sofa bagyesimbamu gwe waliwa ng'omwana atuula bw'ati kitegeeza naawe omulimu gwo nga senga tewagukola ki tewagukola ate ka tuyagala omwana akole by'oyagala ku myaka asatu senga akasuka obugatto sentwala omukisa okutegeeza juniya nti lye emmere nywa kyayi akutuuke tule wakitaawo osirike sawa juniya yakoze ebintu nange sisuubirayo juniya mu lunaku lulala lwonna wabeewo omuntu amukuba akagattombu atambule agende kitegeeza yabawadde ekitiibwa kubanga okumanya nti be babadde abakyama baayise omwana najja gye bamukoze eki gye bamuyise akabonero akalaga nti abamuyise abamanyi taata senga bampise kankole ki najja waliwo yavuddeyo muganda we n'agamba mbu oyo juniya yakuba ne maama we n'asalaasala entebe entebe ze yali asalasala zaali zizo zaali za kitaawe wawe yatamala complaining nnyina gwe yakuba yali wuwo gwe tamanyi wuwo gy'ali ate tulina bukakafu nti yabikola tewali butambi okitegedde bw'aba yakuba nnyina yatambula n'omwana we gwaki oyingira mu ntalo zange n'omwana wange n'omwana aba wakyalo yazeeko okusabira obuyambiomwana aba wakyalo kyonna ojyotegeeza ensinga bwe yakuba maama we gwe kasate wakuba nnyoko gobera n'owempisa maama wo okole ki oli omulekere nnyina muve ku mwana w'omusajja mumwesonyiwe bw'awulira ng'ekika kya muwendo nnyo gwe tuula n'ekika kyo olabe ebirungi by'okifunyeemu obiguze juniya ategeere obulungi obuli mu kiki mu kika naffe ababbiddwa ekika nze abasenga abange baali batta ennyumba ata wange mbu yagibawa ekitegeeza ku mutimbagako nno guno abasinga olwanirako juniya bamulwanirako olwa experience nabe yabatuukako gye tutaamanya kuba ogenda owulira ku mukolo gwange senga nayo n'omukolo kitange yafa ab'ekika ne batwalaalina juniya bw'anaazaala omwana n'afa n'abulewo omuziika okitegedde otegeere nti omugaso gw'ekika kuba n'emirundi yennyini yali tayagala bamukole ki olaba n'abalalu abafiirawo okukuba okesisi eri najye baziika tani muntu asobola alimira ku nsiolitakutiisatiisanga n'owokuziika tulabangayoabangaayagala okutuma abaana amanyi olaba n'ogwembwa abagujja kukubo abulwe agatuuma juniya ekika kye yabadde kitaawe yafudde nakyo njagala mutegeere ate ekyokubiri era gwe yabadde alina okusaba amannya ag'omukisa yabadde era mwami tamale yafudde n'emikisa gy'omwana we kati yalina omukisa okwetumira abaana b'amannya waliwo n'obutabo obulimu amannya g'ebika gy'obwoyagadde juniya bw'anaatuuka n'akkiriza nti amazima
wakatengenda kuba kwa chengu gamba. Olio mulezi ya gambi omulala, tijuni ya munanfosi. Mbusendi za seti ya ustia zigana. Zajja kitawa akyali mulambo aba yafuna amaanyi agayombera omwana we. Atazigana. Nezo yalina omuyinza obugamba nti muzijje muzizeeyo. Naye zajja kitawe nafuna n'omukisa okugamba nti President Museveni mukoze ki? Musonyiye. Musonyiye. Bw'aba anzijanjabye musonyiye. Ontegedde bulungi. Ekitegeeza nti bonna abali mu Kwaya State House yabakola ki? Yabasonyiye. Yabasonyiwa. Kati Junior omwana talina buyinza bugamba nti atosonyiye zesonyiye bali baamukola ki? Pozo oli yakaba yagamba batume manya ki naye. Yasonyi uoyo mchala kwa yali agugula na kati ya saa wenu, Juni ya yugede poite ndufu na gamba. Uyanga lutaya. Tusoke tusime, abantu ababa ila utata wange. Neka gamba ntinzo kuhimi ila nabale watata wange mba mulide molu chi. Olukwe. Echitegeza be ya fata sonyi ye, Juni ya taina buyinza bubasonyiwa. Wali ya kawa gamba, gundi ya musonyiwa. Ontegede. Yaliyo baka nani uomu state house uomuchalo uyu. Kauna reiso. Mbu ya musonyiwa. Nibagama muyanga akama bichi. Mbu ya nabana, tusoke tusima abato ya mbako, kwa netu nada kubakweto. Echitale chua kubide mwana ine nsongaze. Kiabanta haba singate bazi katata we. Tuweza kubasosa, nga waluwa bazi ka. Atenga na boya basobya. Nabuza n'ekibuzo n'agamba nti omwami jje n'omuwoozi abadde alwana tata wange aleme kusibwa ye mwamwebazaako ddi. Ng'ate amazima muli ete mwami tamala akoze emisango mingi afumye abantu bangi. Ekitegeeza nti abaali bamuwaabira baaliwo nga waliwo amulemesa bakola ki? Omukwata. N'agamba bamuwanga poliisi enkya ne bagikola ki? Mwami muwoozi n'agamba bamugizeeyo. Bamuwa amagye. Kitegeeza omwana ayina ensonga ze. Kambuze nabo. Mba bakika mulina owuliriza buli mwana. Waliwo abagamba. Kubanza oliwo wano okuttaanya nsonga nze ebintu byange byonna mbibuuza siba na ludda. Abagamba Junior lwaki entalo za kitaawa ziyingiddemu yandizirese kuba ye muto. Kati mpaayo olutalo mu kitaawa Junior lwayingiddemu. Ndowooza olw'emmengo abeetonda si kwe kwavudde akabasa. Junior tayingidde mu lutalo yali abajjukiza kitaawe bye yakola ki? Era bwe yamala n'agamba nti awo nze mbandaga ntata wange yali musiru. Ye mwana. Ajukiza kitaawe bye yakola ki? Kikola kampaane bwadde eggomba. Kubanga ye taata wange kati mbangeze kitegeeza maafu ye taata omulala. Talina nsobi gye yakola yajjukiza bigambo. Talina lutalo lwa mirundi lwe yeetaddemu? Talina na lumu. Mwami mirundi yali ayomba ne Lwabwogo. Waweddako Junior nga ava mwami Lwabwogo. Kitegeeza Junior aba atandise olutalo olwokubiri ng'ate ye teyakola ki? Junior ayina ebintu bingi by'ayina okutuuza abigamba omuntu nti ayina obulumi bungi ku mutima kuba ye kitaawe osanga yamugamba nga bamukoze ebibi bingi. Kati ng'agamba sinza nakwetondera muntu nze. Nalongowala bya iPhone, mu baana muno tulondamu ne tugamba eno iPhone eno katooke eno kabiriiti. Kye nsobola okugamba nti abasajja bazaaleko mu bakazi abasukka m'omu. Nalongosokoddemu akantu. Era bwe nnaatuuka nga ndaba nkaddiye si asobola zaala njasumulula omwami wange naye azaaleko azaaleyo ku baana abalala kuba kyetaagisa. Osobola ozaalira omusajja abaana nga tebategeerekeka. Naafa nga bwalina bwokka kitegeeza aba afunye obuzibu. Omusajja Omuganda akola atya? Azaaleko ku baana abalala bw'aba alina obusobozi. Onzijukiza akayimba kanyumiranga edda abasajja amuzaaleko ebweru. Kwaliwo omwana omuwala ekintu kyakola ne weewuunya ensi. Nga naye ali mu lutalo lwa maama we alwana okulaga ensi nti taata waffe yasulanga wano ate ng'alina abaana abalala abakazi abakulu abazadde n'abaki? Ng'alinawo n'omwana eyakabye n'azimba amaaso kati ye yamuzaala oli ludda wannyaba gwe omukuumye nnyo. iPhone. Akumatata watafulumanju. Aye iPhone erayika yabalumye. Ye oli ki Nalongo? Eno ki? Eno ki eno essimu? Nga eno ntwala omukisa ku tebeza nti aba iPhone tuyina okwe. Eda iPhone ki? Tuyina okwekalakaasa. Twagala tumanye iPhone kikaaki. Abaana bagambye? Waliwo iPhone ya Mutasa Kafeero. Bazikola wano. N'original iPhone. Asigala kusamusanga. iPhone olutalo lwamu. Saalutegedde. Omwana ojjanga oze kulumba muganda wo dayirekiti. Tasula wammwe, nnyoko si ya muzaala, bw'omwesonyiwa ofiirwa ki? Bw'aba alina tata we gwe yavuma omulala alina abaana be. Gwe leka tata we n'abaana be balo banonye bwe banaahandolinga ensonga ezo ne muganda waabwe. Gwe lwaki okumamu omuliro? Kyekiri katambika wasookedde okunkubira nga maama agamba. Senga andifa baganda bo tebalikkiriza kuzi. Gwola wasaye Junior musiru. Entalo zino zibaddeyo. Tachimanyi nti bano tebagala taata wange kati yo yagala afukamira abakombe n'ebigere tajja kusobola. Yeetondera abo baalaba nti basaana okukola ki? Okwetondera. Abatasaanidde baveeko. Fenna bwe tuli. Olwo nogo baazaala nga tamanyi waabwe tamanyi wa jajjaawe naye nga waali n'obulamu butambula nga bwe yabubala. Lekeraawo okwesiba ku bintu.
Kale, Lovers Republic jetulimu. Wali uomo gago, bawa mumanya hako uomo gaga. Ya badesh. Doni nasa. Na mo ulidanga bawa mwogera. Wawulirati. Mbuya funo mwano mtoni wa musiba. Tulina alongo wano mto wende nyambale nakuzi. Njaka laba basibe nyo buli akwano mwano mto. Nga guo mkulu wali. Kubanga abakazi abakulu webali na abe tunda webali. Kakati njaka laba akwano mwano mto wa musibe. Kubanga lwacho ono nabana batongo ina abantu abakulu bose bolo fuka miza na wako sabi yagala. Aina abe tuse miaka kumi ina muende na baba chari botela jebali. Lwacho ono nyewe kumi ino mkaka kubango ina sente chibi. Anyway. Tumaliriza tutya abakulu b'ekika tubatwagala bawa ekitiibwa kye baagala. Bakole ki? Kye sigenda kukkiriza kye kino. Okunafuya babuyita ki obulombolombo obuwangwa. Teri abunafuyiza. Famire, lujja, kika, paka ku kabaka. Njagala ompuliza bulungi. Bakole ki tubanamba, tetubanafuya nga. Abakole gye emitendera egirambika Obuganda n'ennono zaabwe, tugenda bawanya ekitiibwa. Ngokutuusa olukiiko lw'ekika nga temuli TikTok. Ekitegeeza nawe oba ku mulamwa gw'ekika. Ngo okugoba omwana mu lunaku lutya, ogwo nago si mulamwa gwaki? Gwakika. Awo waliwo ekkobaane eri abantu obuntu abadde n'empaana ku muntu omuki? Omulala. N'abantu abalala ab'ekika abatabba bintu by'abafumbo olw'okuba muganda wo. Nammwe sibalinaako buki? Era mwe mba mutuyamba mulambike nga bano ab'ekika abafuusa ababbi mu kiki? Nga bakozesa amaanyi ge bayina okutwala ebintu by'abantu abaki? Nalongo omulembe gwe tuliko obadde oyogera nti edda ebintu ebyo byakolanga impontensi y'abo abantu yaliwo essaawa ya leero waaki ne ku social media kuno kuliko waliwo abajja okugamba bano tebalina byabuwanga tebalina history but what is the importance ey'omuntu gwe bagamba nti oli mukulu wa kika omuntu ono aliwo anaakulaba olwaleero ku mutimbagano anaakuwa atya value oyogere amazima. Senga alina kukola ki kojja okusigalanga weeyongerayo tojja buziku mukolo na kuziika kwa katete. Mwendegwedda basenga batumyanga abaane babulira okukyalira ensika abawala. Bye bagamba. Bakojja ne batuuza abalenzi okumanya omwana omulenzi bwalina okwekuza nga akuze bwalina okweyisa nga awasizza. Nakuteekateeka bw'onoberawo ng'oli mukulu. Essaawa zino buli muntu ali bize ku bazadde. Waliwo n'atalina budde bwababe bakoze ki? Bazadde. Olwensi otutwala speed nga bwe tukola ki? Nga bwe tutwala. Kati abakulu b'ekika baategekanga okumanyigana. Ng'abantu bagenda ne bamanyigana buli mwaka. Buli mulimu n'aleeta abaana be. Kyayambanga nnyo abaana obutawasaŋŋana. Buli muntu okumanya nti bali baana bajjajja gundi bano basenga owe gundi bano baba. Otegedde? Gwe mukulu ogw'amaanyi abakulu b'ekika balinanga okukola. Kuyitanga nkiiko zibeewo tumanyigane, tuwangane ebitiibwa. Tweyambeko okuzimba bwe gye tuva. Ne kati buli muntu akola bibi abasinga obungi. Okitegeera. Buli muntu alwana kuba mugaggo mu kika. Kati ebintu bingi bigenze bitabuka olw'embeera nti buli muntu ensi emutwala nga bwemukola ki? Nga bwemutwala. Nti olwaleero omwana asobola okuzaalibwa ne wabulayo w'ekika ayamba ku mukazi amuzadde. So ng'ate omugaso gw'ekika mutegeera. N'alinda kujja wano ng'omu gwe bazadde agenda kukola mbaga. Ne bamugamba gomesi ya senga nga senga. Tagulanga wadira katunda deka switi kawa mwana oyo. Kyensobola otegeeza buli muzadde andaba nti ekikaakyo omwana wo kikoma ku ggwe. Lambika bulungi omwana wo nabaani bw'okolagana nabo naye kimuyamba okutambula obulungi n'abatabadde balabe bo. Kyekyokka. Kale bwe tuyo tubadde ebifaananyi bya Rema ne gundi. Bibadde ki? Tubabirabye omukwano ogwako parenting omuyitirivu omulungi. Rema yakoze bulungi okubanga yasiima omusajja omuwanvu n'atasobaza bifaananyi. Manyo kubanga obadde ne zanero n'oleeta kamera mani nga yebbawo ekifaananyi kiwabamu. Kati yatambulira ku mulembe. Abantu bategeeze nti nfanfeewo Tracy si yaalika. Abantu bajja lowooza Tracy yali ku kamera. Kati ono omwana ali ku kamera. Bw'abanga yabadde X n'oleeta mu zanero ekifaananyi kitaataagana. Naye yatambulira ku layini n'amanya nti abasajja bange bawanvu kanzizeewo omuwanvu. Era ekifaananyi kyalabise buki? Kyalabise bulungi nze nawo ne muwawo credit. Yalonda bulungi. Rema yazaala mu musuuza. Omwana oyo amaalu Maya yasinga omwola mu mazima. Rema yabeera nnyo n'omwana. Yika yaliwa yabadde wa bafi dono. Yono. Omuwanvu. Akuze bambi. Mwana wa Rema. Kati kano ke kaana kano ka Rema. Okitegedde.
ono asoka eno ye Maya ono na ye mwana wa Lema ne Musoza ate Maya Maya oshitegedde kati muko naye bambi tebeerinako obujja bakoze ne exchange Kenzo nayina na Rema dokita nayina na tebeerinako obujja buli muntu ya moving on Kisinga omuntu ayita mukyalawo n'amuyita yekka n'aleeta omwana yadde yamumuzaalamu osigalamu obwattoma nolwokuba nti birthday yabadde ya mwana Lema gwe yayola ennyo kyabadde kyamakulu nnyo okujja n'ebbawe kuba n'abaamuyisemu ami namuki namukyala kati awo tewali nnyo buzibu ekitegeeza tewaliwo buzibu nga oze mwami namukyala wadde mweyagalako obuzibu bubeera singa omukyala ze yekka ngaze mu maka agalimu omwami n'omukyala nga ye talina gwaleese awo tulowoozesa bubi obanga ayagala okudda gye wava naye kati talina kiba tugamba oyagala kuba mukadda nyuma kale naye nga abakyala mbakubiriza buli mukyala alina omufumba ndaba afuna ka supatayiti omukyala alina nga weepiiki afuna ka supatayiti kawunya bulungi ate ensuju nebeera ngezeeyo ng'oli vajini kanako kayamba kubudaabudawakiro katonda mubawalabu bawalabu wonna wolibakuzuula nga toli vajini ku lunaku lw'embaga era kati abo nembafuna sente mba ngenda kufa bugagga kuba kali kati balangireko mu luwalabu batekeremanyi nyafunayo muwalabu anjigirize kuba abawalabu betagira ketiri supatayiti azaawo gwe mwabadde seddume oba ente neddayo nefuuka kinaalo abantu bangi muli eyo omusajja awoza nakuwulira simanyibisiwaziwasiriwalamoyinza okugamba embogo efuuka etya engabi oba engabi tugenda kaguza ne maama mwe abasajja abeekola ebyo ebintu temunkubira kubanga maama abasajja nabo gye bali abakola supatayiti nabo baninkuyanga namba y'essimu tube bannaalongo eri 0735353634 Almontawa Enterprises bannaffe bataka nana habo mafuash basawo bakamwa kitegeeza amannyo kamwa lulimi bibuno Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa naye n'ebizibu eby'enjawulo oba ojja mukubirako wetwe badde Lovers Republic Focus 360 the final channel we out.